John, Tula. Awulira otya? Mpulira bubi. Nolowooza obuzibu bwavudde ku ki? Nkusimanyi naye ne mukyalo nalinga bwenti ng'olubuto lutera okunnuma. Naye nja kutereera lwakuba sinnabakuulirako bulungi okuva we navuddeeyo. Olubuto lunnuma. Nina omutoyi sivaayo. Kati manyi kyenjagala. Ngenda ku mulimu. Sigenda kusiibawo. Naye kyenjagala bagenda kukuleetera eddagala olimire. Kitegedde? Emmere olye bulungi. Saagala kujja wano ng'emmere tewalidde. Owulira? Amazzi gonna njagala mu kifo muno naye nga saagala kugasangamu. Owulidde? Gonna ganywe okakole ki? Ogamalemu omire eddagala olye emmere weebake. Embeera yonna gyeneebe ekututte gye bunaagungeerya banaakomererawo ejja kusaawo ki ekyokuzzaako. Bonna bwe tagagenda mu ddwaliro nja kukutwala. Kitegedde? Naye njagala omule. Naye togenda kukola mulimu gwonna. Tolinayo mulimu gwonna gw'ogenda kukola olwaleero. Owulidde? Wummula, mira eddagala, lya, nywa, weebake. Yes. Awo naaba nkomyewo ojja kulaba embeera nga bw'eneeba eri. Okusalira amagezi kyosobola okuzzaako. Ngenda gamba bano basenga babeere nga bakola ki? Bakulabirira bulungi. Eddagala bagenda kulireeta olimire, emmere bafumbe olye, buli kimu kyonna kigenda tambula bulungi. Nze mmanyi. Jessica kakasa nti onoolya onoonywa buli kimu. Kitegedde? Kinaaba kiganye maybe ojja kunkubirako. Owulidde? Hold on for me. By faith we breathe. Tears of a maid, like raindrops falling. Every drop is a prayer calling. Tears of a maid, but she's still hoping. Love is the door her heart keeps opening. Wait there for me. Love sets us free. Tears of a maid, like raindrops. Laba akawala we kanyirira. Laba omulenzi. Omwana omuwala yanyirira. Yenna yamyuka alinga ettungulu. Aneetuulire neerabire kafirimu. Ennaku erinsangawa.
yabwa mutunuza eriiso. Akafiiru mukanyuma. Senga. Oli kaliwa. Ade kafiiru mukaa kano kanyumidde okufa obufi. Nentunuulira abakaana akawala we kanyirira. Bigenze bitya? Wano ndaba akafiirimu. Omuwala alemedde wa neighbor. Kyokka waffe mu kyalo tebiriiyo ebyo. Ebya firimu naawe. Byaki? Ebyo bya firimu. Tunula olabe. Kati ate ono akaaba. Senga kye mbadde nsaba nga bw'okimanyi nti maze ebbanga ddene nga ndikundiri wano ewaka. Emirimu eyo girina ebizibu, girina biki byonna babaŋŋambye. So njagala leero ngendeyo obudde nga bukyali ntuukeyo. Ndabe ki exactly ekikola ekiriyo. Baŋŋambye waliwo n'abagenda okuleeta awo ebyennyanja n'ebiyinjiko. So kakati kangende nze kennyini ndabe embeera nga bw'eneekola ki, bw'eneetambula. Naye saba kunnyamba. Jowane oyo si mulamu bulungi. Abadde ki? Tuba twamaze okunywa caayi, embeera ye si nnungi. Migaati, tekamanyira migaati. Kaze migaati ne kalya tekakulya ku migaati. Gwolowooza ki ekirala? Senga nkusabye kunnyamba. Naye okafunireko ku mpeke kakasente nno kakazimize, ate era okafunire ku kyokulya kalyeko. Ate n'ekirala sooka mpuliriza. Tuyinza okuwoza nti migaate nga kino ekivubuka kyatijja nakyo kino bakiyita batya mpozi? Kiriwa kyonna. Kino ekirina agalevu n'agakofiira. Sadiiki. Tabanga yamufunisa olubuto. Tabanga yamufunisa olubuto. Oyinza okuddawo ng'onyumya kato nga kakula dda. Anyway, kyonna kikiri. Nyambaako omundabiririre amye eddagala nga talidde. Then nange nja kubanzira tubeeko wanaawe embeera yeeyongedde tugende mu ddwaliro. Bwe nnamusanga ali waddeko adde ku mirimu gye. Nze nkazaala. Waba enzaala sibamanyi. Tekanaba. Nze tebaneesimbamu. Anti kaagala nnyo okulya. Kakakirabe. Anirabira akafiirimu nze. Halo mama.
wasiibye otya? Mama ndi wano nze siri bulungi. Mama olubuto lunnuma. Anti wano ojjukira oli omuwala gwe nakugambako bano abajja wano eno ne ssenga bamuyita Naalongo, ndowooza omujjukira oyo. Kati yabadde akola ki? Agaba caayi. Kati ne mulingiza ng'alina ebintu byateeka mu caayi wa anko. Yabadde atabula caayi waffe ffenna. Kati ekikopo kya anko ng'alina byateekamu. Kati mama n'engamba bannange, ono ateeka biki mu caayi wa anko? Jjukira anko nga we nagamba nti abadde mulwadde nga yakatereera. Kati n'engamba bannange ayagala kumulwaza. Nga tugenda tutuula atandika tugabira caayi. Naye mama n'engamba nze anko sigenda mulaba ng'anywa caayi gwe bataddemu ebintu. Anko ne musaba ekikopo ne mugamba anke ekikopo kimpenze nywemu oyo caayi, ye ne muwaamu owange. Anti mama nabadde saakulaba anko ng'anywa oyo caayi, jjukira yatubeezaawo. Kati anko waavaawo n'afa, tugenda kuddawa. Anti nabadde sirina kyakukola. Caayi kati ne munywa. Omanyi mama olubuto olunnuma. Mama mpulira olubuto olunnuma lunyoola. Byonna bye nalidde nabizizza. Simanyi kyakukola, simanyi oba ngenda nakufa oba ngenda kukola ki. Mpulira obulamu sibutegeera. Oba oyongera n'onsabirako. Obulamu bwo si bulungi, sibuwulira yatti. Wadde seetegeera. Anko abadde azze n'andabako n'angamba wetakyukawo agenda kuntwala mu ddwaliro tulabe kiki, naye simanyi biki bye baatadde mu caayi mama. Naye nga anko namugamba bano abantu si balungi kubeera wano eno, kubanga mama nagamba tubali tufunyemu ku mirembe. Naye okuva bano abantu we bajja buli kimu kyakyankalana. Era ne neebuuza oba ono si ssenga we yamukuza. Kale naye mama nsabiraako, obeera ng'onsabirako. Kale nja kuba nkugamba. Kale Naalongo! Wanyisenga. Naalongo. Omwana w'abandi yabadde ki? Nze simanyi. Naalongo omwana w'omukazi yabadde ki? Kale nsenga okugambye nze simanyi. Nze namuwadde caayi. Tolaye nga muwa caayi. Naalongo nkumanyi kuva mu kyalo. Obwo bw'obuntu bwo ekyalo kyonna kikaaba. Naalongo omwana w'omukazi wamukoze ki? Ate olaba Senga. Ndaba eki? Nze nabadde nkola bintu byange. Biki bye wabadde okola? Ojjukira buli obudagala bwe naleeta okuva mu kyalo. Sinabadde mbuteze anko Sam. Kati eddagala ne lisoba ko ke kaagenze okubinywa. Kati nze Senga awomba n'omusango, nze nabadde nteze mishoni yange. Jjukira omusajja wano tanjagalawo. Ate naye nabadde ngezezzaako okweyiiya. Kati kaagenze kugwa mu ddiiru yange. Kati Naalongo omwana w'omukazi waafiiraawo. Senga totya, tasobola kufa. Kubanga tebyabadde bibye.
byabadde byankosa naye kati wano bigenda kalumyamu bulumya lubuto tekasobola kufa tebina kye biyinza kukakola naye kati akawalako kantama kati kageze kweyingiza mu bintu bitakakwata ate nali nakalabula okuyingiza ennyindo mu bintu ebitali byako kati abe bikatuuseeko kati kali eyo olubuto olukanyoola kali eyo kaŋŋala buŋŋaŋazi kanaatereera kajja ttereera senga eddagala teryabadde lyako teririna bulumi teririna kye ligenda kukakola ate n'ekirala ekiyinza okukavumula ate nga tumaze kuba mu kyalo oli omusajja n'atuwa akadagala akalala akavumula naye kagira kabeerawo kakyaluma kajja lekerawo okweyingiza mu bitakakwata kuba essimu kasaamu tannakomawo yalazeewo saamu agenze ku mwalo alese angambi tulabirira akaana ako ngani agenda okukalabirira tukawe eddagala tukawe caayi breakfast lunch naalongo oba kafa kafe kyekikayingiza mbitakakwata kati gwe ekintu wakirabidde dda nga babitabula mu kyayi gwadde onywa byaki kati simanyina mbeera gy'obulimu kati kulera oli mpulira bubi nze ebintu bino binsobedde wabadde ojjayo kyayi n'omuleeta n'omuyiwa gwe n'otabenyo ate kati obwo bwandibadde buzibu senga nandibadde era bampisa bubi nze nadde saakulaba anko ng'anywa oyo kyayi wangambye ngiyo amagezi gonna nabadde ntaasa anko kubeera banditusibwe ojjukira luli we baatuwayiriza era banditusibwe ne bagamba fe abamusi kituufu wadde oyiiya amagezi naye wayiiyiza mafu kati laba embeera gy'olimu wataasizza oli naye gwe obulamu bwo buyinza okugenda gwe tewabaliridde bulamu bwo nange kennyini tewambaliridde bizibu byendimu jjukira twakatoba n'oliyo awonye omusaala gwange yagutemye gwonna ewaka banzigaliddewo ndi wabweru nawe kati yuno walwadde nsolooza obulamu bwendimu ngenda buyitamu nti jjukira gwe ngumyagumya nange nenza nenkugumyago kati gwe wadde oyagala ondekewo oyo ebintu oyinza n'okufa anti kati anka akoze eki aze naŋŋamba nti wajja wano nalaba nga embeera tennakyuka agenda kuntwalako mu ddwaliro sitatugumireko awo eddwaliro bajja ntoza bajja laba ekinnuma naye olubuto lunnuma era kati bayinza n'okukuteekamu amagini bayinza okukuteekamu ebyokuula abo boolaba abo balogo obwo buyinza n'okuba nga si butwa nga byokuula kuba abo abantu bazibu nnyo otuuka niyo mu ddwaliro nga bakebera obukuluma nga tebabiraba gwe ebyokoola obimanyi
Jeni simanyi ndi mu kweraliikirira. Gwe wakitutte ng'ekyokusaaga mbw'otaasa oli naye simanyi nawe engeri ki gye tugenda kukikwasaganya naye anko waba akusuubiza okutwala mu ddwaliro kiki ngwesanyi kasita anka akusuubiza okutwala mu ddwaliro guma gira ogumagumamu tumulinda gye tulabe ekiddako. Kakkana anko waba yagambye nti akomawo akutwaleko mu ddwaliro tugira tulindamu ekyo tulabe kuba kati nange gwolaba wano ndi mu bizibu ebiyitirivu nina ebizibu bingi toyinza nakukikkiriza nti nagenza okuddayo landiroodi antereddeko okufa. Bakugalidde bweru. Yansibiddeko kufulu nawadde mmanyi Saamu agenda kumpa ssente ngende musasule amanje emyezi 2. Kati bino obigattagatta ogenda n'obigattamu kati naawe yonoli mulwadde. Olowooza mba ngenda kumalako ntya? Mba ngenda survivinga nti embeera gyendi mbi nnyo. Sente zange ezo nadde mbazo zirakulandiro nga njagala nakuwasa. Oh, hold on for me. By faith we breathe. Tears of a maid, like raindrops falling. Every drop is a prayer calling. Tears of a maid, but she's still hoping. Love is the door her heart keeps opening.